waliwo ebintu bye tusobola okukola nobba omusajja omutima oba gwe omusajja nobba omukyala oyo omutima nga buli wabeera abeera ayaayaana okulaba nga buli wabeera abeera ayaayaana okukola ki okulaba kubanga oyina ekyama. Hello bamikwano mbalamusizaako amanya gange nga nze sengaphiphi. Olunaku lwaleero tugenda kwogera ku bintu bye twandiise ekibba mutima mu mukwano. Bintu ki abaami oba abakyala bye tusobola okukola ne bibba emitima oba abaagalana biki bye musobola okukola buli omu nabba omutima gwa munne nga temugenze na mu basawo. Omukyala yenna ekintu ekisookera ddala okubba omutima gw'omwami wo yenneeyisaayo. Weeyisa otya ng'oli n'omwagalwa wo oba nga musisinkanye oba ng'omwami wo akomyewo awaka. Ebintu ebyo by'okola enneeyisa gye weeyisaamu ng'akomyewo ng'omulabye oba nga muli naye mu kisenge, ekyo nno kye tuyita nti ekibba mutima. Ekintu ekyo ky'okola ne kiyaayanyisa omwami wo buli sawa okubeera ng'akumiisinga, buli sawa okubeera ng'ayagala kulaba oba ng'ayagala kubeera w'oli. Kye kimu ne ku ludda lw'abakyala, ng'omukyala wo gw'omwami abeera ayagala kulaba. Ekintu ekyo kikuyambako n'omukyala wo okubeera nga tasobola kwenda, kubanga waliwo ekintu ky'omukola oba ky'otera okwogera ekimuleetera okumubba omutima nga n'omusajja omulala yenna nga ne waba musanze nga tasobola kgenda naye. Ekisooka mu byonna katugeze mu kisenge, abaami engeri gy'onkwatamu, engeri gy'onsanyukira, engeri gy'ondabamu nga tuli mu kisenge. Waliwo ekintu gw'omusajja gye kyonkola gw'omwami wange ne kibeera nga kyanziba omutima mulaavu, nga buli wenkirowooza bwe nti mbeera njagala nkulabe, mbeera njagala mbeere kumpi naawe era mba njagala onkwateko oba onzine. Kintu kiggwaali awo ky'okola ekibba omutima gw'omwami oba ekyagubba. Abantu abasinga tebamanyi kuleka mukululu mu mukwano, beekolera gadibe nga lye, naddala abakyala. Naye nga waliwo ebintu bye tusobola okukola nobba omusajja omutima, kubanga oyina ekintu kye wateekawo nti ekyo tekisobola kukkiriza mwagalwa okukola ki kugenda. Abakyala abasinga bino ebintu mubirabanga ebyokusaaga era temubiteekako nnyo birowoozo. Gwe nno omwami wajja ogwa bugweri n'azina, naye ekyo ky'okola manya waliyo omulala era akikola, n'olwekyo tandikawo ekintu ekigenda okubba omutima gw'omwami wo era kimuleetera okubeera ng'ayaayaana buli ssaawa okulaba. Ate naawe omwami ekigenda oleetera mukyala wo okuyaayaana nga buli ssaawa aba akwetaaga ng'era akunoonya. Ekyo nno kye tuyita ekibba mutima mu mukwano. Bannaye kambabuulire, waliwo ebintu abantu bye beekola mu mukwano gwe n'olowooza mbu basiru oba baagwa eddalo. Omukwano gulina okubeerawo, twagusangawo era tujja kugulekawo. N'olwekyo teweegomba banno nti bano bali mu mukwano beeyagala, balina ebintu byabwe bye beekola ate gwe by'oteekola era by'otakola mwami wo oba by'otakola mukyala wo. Buli mukyala oba buli musajja okujja gy'oli ayina ekintu ekyamutuuzawo waali era nga kye kimukuumiddewo, nga n'omuntu yenna ne wamugambako ng'agaana kubanga amanyi nti omwami wange kino yakola ki yakisobola. N'olwekyo gwali awo kintu ki ky'okola omukyala oba omwami wo ne kimubba omutima ne kimuyaayaanya buli ssaawa okubeera ng'akola ki ng'akulaba. Ebintu bino eno abasinga balowooza nti olina kgenda ku musawo. Nedda mukwano, ekibba mutima ky'omwagalwawo kiri mu ngalo zo, totya. Ekisooka mu byonna, abakyala abasinga tebambula baami
nga bagenda okubazina. Kati gw'omukyala just okubeera nti omwami wo omwambula nga mugenda okwezina kisobola okumubba omutima n'atazina mukazi mulala. N'agamba nti nze munnange mukyala wange yanneeyambulira yanzijjako engoye. Kati ate naawe omwami abakyala abasinga obadde okimanyi nti beeyambula nga bagenda obazina. Naye gwe senga okikola nga buli omukyala wo mba mugenda okwezina gwe omwami nga gwoyo yambula mukyala wo nga gwe nnyambulako engoye. Okitegeera kiba kindaga nti onneetaaga era onjagala. Ekyo nno kisobola okunziba omutima ne sitaddamu kugenda wa musajja mulala oba buli ssaawa n'embeera nga nkuyoya ojja onzine kuba nkimanyi nti ogenda kunnyambula. Obuntu butono nnyo. Ensonga endala omwami osobola okubeera nga omukyala wo we mumala okwezina n'omwebaza n'omubuulira nti mukwano kano akaleero kasusse. Mukyala leero emana nga obadde nga nfunda wakoze eki. Obugambo obwo bw'oyogera nga mumaze okwezina gw'omwami busobola okubba omutima gw'omukyala oyo n'akwagala mirembe na mirembe. Abaami balina ebintu bye batukola okugeza ng'abaami abamu abagwa ebbakuli. Ng'omwami alina engeri gy'akugwa nga teri mulala asobola gigwa. Si buli musajja nti amanyi okugwa ebbakuli, nedda. Naye waliyo abaami nga asobola okukola ekyo ekintu ne kikutuula mu bwongo ne kikubba omutima. Mu mukwano ebintu bingi ebituuza abantu nga waliwo ekyatuuza mukyala wo oba omwami wo awo naye nga si ddagala just kyewamukola. Nga buli ssaawa mbeera ngamba nti njegaago nga nkuyoya mukwano gyonzine ombeere kumpi onkola ekyo ekintu kye wankola. Okimanyi nti mu mukwano waliwo ebintu abantu bye batukola. Abagala baffe bye batukola nga omusajja abeera ku mulimu n'alowooza ekyo ekintu omukyala kyamukola. Ng'ali ku mulimu office oba eyo oba yo naye najjukira nti omukyala engeri gye yamunoonyeeko omukira kuba si buli mukyala nti anuuna. Nga omwami wo oyina akakodyo k'omukola oyina engeri gy'omukubako olulimi nga oyina engeri gy'omukolamu ekintu n'abeera ne ku mulimu n'akirowooza. N'atuula bw'ati naffe abakyala abaami batuzina ng'omwami alina engeri gye yakuzinyeemu n'otuula bw'oti n'olowooza. Ekyo kye bayita ekibba mutima ekintu nga kyanzikwata ku mutima. N'entuula n'enseka bw'omu n'entuula ebyo bye bayita ebibba mutima mu mukwano. Omukyala osobola okubeera nga embuuza gy'obuuza ku mwami wo ku makya. Entegeka gy'omutegekamu ng'agenda okukola nga kimubba omutima n'atasobola kugenda wa mukazi mulala kuba wanaagenda eri tewali kye bagenda muwaayo nga ky'omuwa. Abakyala tulina okuba n'obuntu bwe tukola ng'omwami wo talina gy'agenda kasanga. Abantu abasinga abali mu mukwano balina ebintu bye bakola ffe ne tulowooza mbu bya kiralu oba bya kisiru. Naye munnange ebyo bye bintu byabwe ebibaleetera okubba emitima gy'abaagalwa baabwe. Ng'omwami wa gundi waanajja ewa Fifi ajja kunzinamu gumu agende nga talidda kulw'okuba nti ayina ebintu mukyala we byamukola eby'enjawulo bye sitasobola kukola nga biri byamabyoli. Oba okitegeera abakyala bangi bagezaako ne benda naye n'akomekkereza nga avuddeyo ng'akomyewo. Omanyi nti omuntu oba omwagalwawo ayinza okubaako ekintu kye yakukola nga mukyayagalana naye nga yanoba naye nga gye yalaga oyaayaanadde. Abakyala abaami tuyige okuleka emikululo mu relationships. Tuleke oba bagita legacy. Olekewo ekintu ekyo omusajja kyasobola okunoonyezaako. Naye abakyala abamu twesuulirayo gwannagaba tewali kyokola kyonna. Omusajja nga ne wooba toliiwo takumiisinga.
oba kitegeera kyekimu n'abakyala ng'omukyala takumisinga oba okomyewo oba tukomyewo ebyo ebintu abasajja be batukola oba ne bitubba emitima ffe abakyala bitwongera obwagazi mu kwezina ng'omusajja wo omulabako wooti n'oyoyo embolo ye nga waaba taliiwo n'ojjukira akantu kali n'oyoyo embolo ye just omwami osobola okuba nga enkwata gy'onkwatamu wano eno mu kukola romance ng'ekyo kyokka kyanziba omutima kubanga abasajja bamu babuukira bubuukize mu mmotoka tamanyi oba eyase oba teyase naye nga gwe ekyekintu ky'okola n'otwala obudde ku mukyala wo nga tonnamuzina ekyo kyokka nga kyamubba omutima abakyala tuyige abaami okubawaako nga tebatusabye osobola okubeera nga gwe omwami wo okumuwaako nga takusabye ng'ekyo kyokka kyamubba omutima ng'omwami wo gw'omwewa nti nga gw'omuwaako oba nga kuba abaami abasinga gye babeereyo bamala kusaba emana neyeegayirira okitegeera naye nga gwe wamubba omutima nti wajja obeera oluusi weetegese wajja gw'omujjukiza okitegeera ekyo kyokka ne kibba omwami w'omutima nga tatawaana na bali bakazi b'ebweru kuba akimanyi bakwegayirira abakyala ebiseera ebisinga ngamba nnyo abakyala kubanga abakyala ebiseera ebisinga ffe tuluka omukwano guno oba okitegeera kati ate gwe omwami osobola okubeera nga okuyonja ku mukyala woono nga mumaze okwezina naawe n'okwata kagoye n'omusiimuulako ng'ekyo kyokka kibba omukyala omutima kubanga abasajja abasinga bo bamanyi nti ffe tulina okubakiriininga naye gwe ako buntu butono nnyo bwe tubuusa amaaso bwe bayita ekibba mutima mu mukwano si ddagala si kayayaana si kinedda kubanga n'omusawo wanaakuwaaka akayayaana agenda kugamba weeyise bulungi kamula akatunda omwami mubuuze jesiti era akuwa bikolwa okitegeera n'olwekyo abakyala n'abaami tuyiga okubeera nga tuyina ebintu ebisobola oku-attractinga omwagalwawo yonna gy'aba alaze n'akomawo akunoonye tufune bumaginenti tubutereke tufune ebikwata abasajja emitima ebikwata abakyala emitima ng'omukyala w'omusajja ne waanamusanga n'amuyimiriza nti amukwane agenda kugaana kulw'okuba nti talina byagenda mumukola by'omukola okitegeera naddala mu kisenge eno nga omukyala anyoome buli musajja amukwana kulw'okuba nti gwe bikolwa by'omukola oba ebintu by'okola gy'ali buli ssaawa bimuleetera okujjukira waliyo abasajja bamanyi ozina emana waliyo abasajja bamanyi okwogera jasiti ebigambo by'oyogera nga mugenda okwezina oba ng'onsaba oba ebigambo by'oyogera ng'onzina nga byanziba omutima n'endookinga nasibiraawo olw'ebyo ebintu by'okola ggwe abantu abaagalana bangi ne tubalaba ne tubeegomba naye lwaki naawe tobeera n'owuwo omwagalwawo ne bakwegomba kulw'okuba nti ggwe tofuddeeyo abakyala tukole research ku bintu by'omukwano mulabe videos zino ze tubawa okwatemu akantu katono weekati mugende ku Google mugogolinge musome ku bintu by'omukwano n'omukwano nagwo tugusome tuziyize divorce separations tuziyize stress ezibeera mu buli sawa mu bufumbo kubanga woonaaba oyina obuntu bw'okola ng'omwami waakomyewo ng'akooye nga gw'oyina obuntu bw'okola obumuddaabiriza kigenda kukola ki kigenda kuziyiza ebyo byonna bye tulaba abantu nti ate gundi yeetuze olw'omukwano kulw'okuba nti oyisa bubi omwami
tokola bye wandisaanye kukola oba oyisa bubi omukyala tokola bye wandisaanye kukola ne buli wookola ebintu ebirungi ebyo ebikuleetera okujjukira nti omukyala ne waaba anyinze n'agamba naye munange omwami wange ate okitegeera ote kiri kyankola nakisa omukyala ajja tuula akole ki ajja kutuula afumbe ekirala osobola okubeerawo nga gwe omukyala ng'engeri gy'oyanirizaamu omwami wo ng'akomyewo ku mulimu ng'esobola okumubba omutima n'aleka abakyala abalala n'agamba nti n'omukyala wange newankubadde tuli baavu naye alina ennyaniriza gyannyaniriza nga nkomyewo n'anteerako ka smile okitegeera oba gwe omukyala mu kisenge ng'olina ebintu by'okola nga byabba omwagalwawo omutima gwe omukyala ali awo biki by'okola ebisobola okubba omwami w'omutima n'akulowooza n'akumisinga era n'atakugattako omukyala mulala kintu kiggwali awo ky'okola ekibba omutima gw'omwami